Kati kyenkugamba, let me tell you something. Kyogamba Bobi asingira ddala wala. Bobi Wine ye gwe ye number 1, ye number 2, 3, 4, 5. Okuwulirayo omuntu kati awo n'oleetawo Palaso. Palaso mukyokumeka? Number 9, 10 yeyo. Naye 1, 2 ye Bobi. Olwo Chameleone omutadde mu numbers. Numberless. Chameleone yantamye. Tosobola kufukamira nga bakuwa emmotoka ng'oyimbidde emyaka 25. Chameleone ate ng'akuwadde Toyota. Naye onkubye empya. Toyota b'okolera oli mukolera BNRM. Obakolera. Ate nze kankubulire, President Museveni yaŋŋambako ekintu nantu but nyimirira n'ensimbi. Amwe half Muganda gana mavivi gafukamirira Kabaka wa Buganda yekka because we par agency tuzaaliddwa wano. Otegedde kye ofukamire? Bamuwadde Range Rover UBJ. Tukole tutya? Tovugangako mmotoka ya bbeeyi. Eyayisima ogimanyi UBK drone. Anti ze ziriko ate otuleetera biki? Kyekugambye Isima bavuga muvuge, status zakyuka kati babulogo olaba kati Isima bavuga muvuge. Chameleone okumuwa si kyekikulu era yandigenze n'akola ki? Si yasoose ba Eddy Kenzo babawadde. Naye engeri gy'akifunamu. Kenzo bamuwa emmotoka, DJ Michael bamuwa, Catherine bamuwa, Owekiwatule bamuwa. Atandika gwaba ababala. Owekiwatule bamuwa. Yogera amannya. Anti saagala kwogera mannya go. Owekiwatule bamutegedde. Owekiwatule. Catherine bamuwa. Oyo omukyala wa NRM ayogera bamuwa. Bamuwa. Isima bamuwa. Isima bamuwa. Kale labayo nono. Eddy Kenzo bamuwa. Ne Eddy Kenzo bamuwa emmotoka. Waba ayagala agenda nsibe olabe we sitamuyingira tujja nazisika naawe obadde ki? Eza Eddy Kenzo. Ne Eddy Kenzo mbamenya bonna omutya. Tolina bwino. Mutya. Tokiddanga namu nga nkola zi live wano. Mutyako ki? Let him try me. Eddy Kenzo. Let him try me. Ndi mutabani wa Mulaalo. Let him try me. Yeegatte ku Owekiwatule. Ne Eddy Kenzo betasobola bikola buntu butono nnyo. Kye neebaza ku Eddy Kenzo. Okumuwa si kyekikulu bakuwadde batya. Eddy Kenzo bw'oba omuwa ne wayimirira bw'ati bw'amuwa gwe weegayirira ogikwata. Omugenzi yamuwa. Omugenzi yamuwa emmotoka Range Rover. Naye Omugenzi naye walaba Eddy Kenzo wamulaba afukamira. Yayimirira star. That is a star. N'agireceiving. Yes. That is Eddy Kenzo. Chameleone yakoze atya nga receiving amagulu abiri. Kaye, interview eno ekome wano togenda yisa mu Chameleone. Labayo, labayo. Njagala olabe Palaso. Palaso agenda kuva UK. Tulabe ekivulu ng'engeri gy'agenda okukikola. Ogenda kulaba embwa wano, Palaso teri agenda kuddamu muwunyamu. Ekibadde siba Palaso wali kutambula Bulaaya. UK ban, ate linda kamera ayingira America. Wallahi ogenda kulaba Palaso. Ogenda kulaba kibayi Palaso n'omutunulira bw'oti is a star. Olaba star, olaba Brian Wako. Brian Wako. Nanyumye. Wanyumye. Palaso ne waba ayogera. Yalese engoma engeri gy'azikubamu. Ekulukuta eti. Mpola mpola. Otegedde okuba ennyimba za Palaso birthday ozikuba ng'owasa, ozikuba ng'okuba akaboozi, ozikuba ku makya nga tonyumiddwa. Yes. Bayimbi mbali abayimbi bataano sayina abasinga music e Uganda n'okubeera ku mitima gy'abantu. Palaso oyo omu. In order. Mu order. Mu order. Abayimbi bataano abasinga okubeera ku mitima gy'abantu. Asooka. Anti waliwo gwe nja okuleetamu. Omanyi lwaki ngenda muleetamu? Ennyimba ze bazibandinga ku radio, ku ma TV. Naye afulumya olwo kadingo ne tulukuba. Bobi Wine gw'ogamba. Nkugambye afulumya kadingo n'otambula n'ovuga emmotoka ng'oli bw'oti. Kadingo oyo omu, Bobi omu. Owokubiri. Palaso. Palaso mu kyokubiri? Ate mu kyokusatu? Gundi. Anankani? Kalo Kasita. Kalo Kasita. Ani gw'ondoleeta? Ndinako Kalo Kasita. Kalo Kasita mu kyokusatu. Oba asaba. Mudra. Kale, Mudra mu kyokuna. Asaba aluwa. Oyinza okuba asaba Kalo Kasita nawe omunyigawo. No. Gwe Kalo Kasita. Covid ono. Mudra. Mudra mu kyokuna ate mu kyokutaano. Liam Voice. Bebe Cool omulese. Naye omanyi Brian, tuli ku Panamera Kololo. Saagala oleete mu bintu byewammwe kati. Chameleone omulese wa mu lisiti y'abayimbi abasinga. Omusajja wo oba omuleete wa Kiwatule kati kankubuulire.